ekintu ekireeta obuzibu abantu abasinga bwe baagwa mu life ey'okusoomoozebwa bala alabira ddala ng'ensi ekoze eki ng'ekomye tasobola kuddamu kuyimuka so nga abaganda bagamba nti ekigwa ekimu tekigaana mwana kuzannya omwana asobola okugwa n'anuubuka n'afuna ebiwundu naye era asituka n'addamu n'akola ki n'asituka n'addamu n'azannya so biseera ebyo gaali maziga naye mu maziga ago ate bw'oba towedde mu maanyi n'osigala nga weesize Katonda Katonda addira amaziga ago agabadde agenako ate n'oddamu n'okaba ga bujulizi era kati gembigamba nziga Dorin gabadde akaba nti kati akaba gasanyu alaba nga bw'addayo emabega obwongo bwe ne budda emabega kino ekituukiddwako levo ndala So yes, obusungu bwali bungi bwo. Naye olaba abantu mu bulamu buno. Abantu bafiirwa, eh? Like ate kati omuntu aba afiiriddwa time bamugamba nti kubanga nkozesa kufiirwa kubanga it's like the worst thing in this life, eh? Ebintu ebya byonna biddibwawo si ekyo. So omuntu aba afiiriddwa bamugamba time ejja kola ki? Time will heal. So kati olaba time ehealinga afiiriddwa ngu ate oyo aba avuddewo kati ffe tetwafiirwa so if time can heal a person afiiriddwa time etukozeemu omulimu like time has made us okay time has healed everything kwegamba Katonda kweseza buno obudde really ate Katonda atulaze omukwano mungi nebye twali tutunulira maybe by then that bino tekisa kusoboka bwebanga situli wano bati tuli wano Katonda akikoze twagasangula yasinga tetwagasangula in fact sijagamba twagasangula Katonda yagatusanguza simanyi Katonda katambala kakwata oba agasangula misana oba agasangula kiro sijja kugamba nti misana oba kiro naye agasangula n'agajjirawo ddala kati tugenda mu maaso ekintu ekisooka mukyala munnange abo abaana bogamba nti abaana ba musajja nze waba mansuulidde nange kambasuule musaayi gwe wabeera nabo emyezi 9 months nga mwana oyo akuli mu lubuto jjukira bwe yakusuzanga oluusi oluusi olemeddwa okulya oluusi kino oluusi kiri mwana wo bw'aba aganye omuweerera gwe kola omuweerere bw'aba aganye omulabirira gwe yimirira kijja kutuukirira kigenda kuba mu linnya lya Yesu